Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Weewaawo mbalamusizza bakika na mwenna abampuliriza mu linnya ery'abazadde baffe abatukuvu Taata Ttonda ne Maama Nnamugereka, wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo. Muli mutya bakatonda bannange? Muli mutya abatonzi ab'obunnamunigina abatudde mu kitangaala n'okwagala? Oli wa ddembe okusobola okubeera ng'okkiriza ebigambo by'ogenda okuwulira oba okubigaana. Obubaka buno buva mu bakama baffe nga bwandibadde butegeezebwa. Ekizibu kino tekibadde tekyali nnyo mu Africa paka ekizikiza we kyapenetratinga Africa ne kibeera nga kyaleeta obuzibu buno. Jehovah ne eggye lye ery'ekizikiza nga limaze okutuula ku bwongo bw'omuntu n'okusobola okubeera nga bamufudde nga bo, bajja omwezi omutuufu ogwali ogw'obutonzi ne bakola omwezi omulala nga gulimu ekituli nga we mbaweereza nga gulimu kye tuyita ekyuma ekyuma ekibbulula omuntu, ekibbulula omuntu nga tazzeeyo mu kasengejja k'obutonzi. Baakikola batya? Nti baddira nti omusajja, kubanga jjukira vampire zirina ekirungo kimu, ensajja zirina ekirungo kitangaala, then vampire enkazi zirina ekirungo kimu ekya love. Kati kye baddira baagassaganya amaanyi aga vampire enkazi ne vampire ensajja ne bakola ekirungo, mpozzi n'amaanyi g'abantu be baagenda balyangamu emyoyo ne bakola ekyuma. Ekyuma kino kirecyclinga omuntu mu ssomero mwe tuli, nga mu kifo ky'okubeera nga agenda mu kasengejja nga w'onaagamba nti omaze olutambula luno oddayo kubeera nga evaluatinga, then bo baakola ekyuma kino nga kibakola ki, nga kibayamba okubeera nga bakomyawo omuntu, kubanga mu kizikiza, kubanga gwe bakutunuulira nga product oba nga akakoko okusobola okubeera ng'obeera muddu eri bo. Kitegeera? Naye kubanga buli muntu alina obwakatonda bwe obwannamunigina, kye baakola omuntu w'ofa, mpuliriza, omuntu w'ofa oba we tufa, kubanga ffenna tufa ne tuva mu mubiri, waliwo ebitangala bya mirundi ebiri by'olaba. Ekitangala ekimu kiva mu mwezi guno, ekitangala ekimu kiva mu mwezi guno nga kye kya Jehovah. Kati mu kifo ky'okuyita mu process entuufu yo Jehovah oba amaanyi ag'ekizikiza aba Illuminati bakukomyawo bukomya, kubanga baakikola mu natural way, of which ekintu kyonna ekiba kikoleddwa mu natural intelligence tebasobola kisaanyaawo. Kitegeera? Naye mu Europe oba mu bitundu ebyenjawulo awabadde oba awali awabadde ekizikiza ekingi ekya vampire zino, baategeeza abakulembeze NASA n'okubeera nti baalaatinga abantu Nti at least bamanye bwe babeera nga bafudde basobole okubeera nga balondawo ekitangaala ekituufu. Kubanga jjukira ba guides baabwe, guide w'obeera nga tomuwadde oba nga omudespisinze, w'ofa akuleka ne weesalirawo nga ggwe. Naye w'obeera nga omuwadde ekitiibwa kye tuyita okurespectinga bajjajjaabo n'otabayita sitaani, then akusobola okubeera nga akuguidinga. Kati ekitangaala ekiva mu mwezi guno kiyakaayakana nnyo era kirabika bulungi nnyo okusinga kiri ekya kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka kye yakola mu lubereberye, kubanga jjukira kye kyasooka. Kati bano balumina kye baakola, baakola ekitangaala ng'amazima w'okompeyaringa ogamba o oh, liri lyeggulu. So mu ngeri eyo ne babeera nga batrapinga emyoyo gy'abakatonda abatudde wano, n'obeera ng'oddamu okurecyclinga. Kati mu 60 degrees okuva ku mwezi omwoyo gwo w'obeera oli ng'ofudde, waliwo ekitangaala ekitonotono kiri mu 60 degrees okuva ku mwezi. Ekitangaala ekyo kye kidirectinga okubeera nga oyingira ekitangaala ekyenjuba, kubanga jjukira enzizi zino oba obwakatonda bwaffe bukolebwa njuba. Obwakatonda bwaffe bukolebwa njuba. Y'ensonga lwaki wali mu misomo nabalaga nti nno oyina okubeera nga oactivating obwamusoke bwo munda, kubanga musoke, I mean, I mean bwakiwanuka bwo, kubanga Kiwanuka yenna nnyini mubiri wano, tuli baana ba Kiwanuka, kitegera. So then w'olondako kiri ekitangaala ekirala ekitayaka nnyo ekirina kyekyasangibwawo, then w'ogenda n'okola kye bayita soul evaluation, n'olaba engeri wozza otambulamu, n'olaba olupapula lwe wareceivinga mu lubereberye, n'otegeera ne percentage eya amasannyalaze ekigwoyina, kubanga jjukira mu lugendo ogenda oaccumulatinga paka wooweza 60%, 50%. W'oweza 50% and 1, then oqualifyinga okusobola okubeera nga automatically obecominga kye tuyita ascended masters, oba kye bayita amayembe, oba kye bayita emisambwa, bwe bityo. Naye kati bo tebaakola ki, tebaabategeeza, ne twesanga nti naddala mu bifo ebyo bye mulowooza nno ki abaasuula obuwangiro bwabwe, baguide babatunuulira, kubanga jjukira buli muntu yenna mu butonzi oyina freedom. Mu butonzi bwaffe obwa ng'ekirabo ekyatuweebwa bazadde baffe, taata Ttonda ne Maama Namugereka, buli mwoyo gwonna gulina okwesalirawo. So w'obeera nga wali owa bajjajjaabo ekitiibwa nga tobayita sitaani, tobayita swaitaani, then w'ofa basobola okukuguidinga ne bakugamba, a togenda eri, genda eno. Then eyo gy'ogenda mu soul evaluation, n'otunuulira, n'ogenda ne mu archive, lugendo engeri wolutambudde, biki ebyetaagisa okubeera ng'okolebwa, then n'oddamu n'owandiika ne contract yo endala, then n'okomawo obeera nga tonakuweza percentage, n'obeera nga oyambibwa okukola okubeera ng'okola weeyongera ku percentage. Bw'obeera nga percentage eweze, then ne kye bayita okwascendinga nga tokomyewo oba nga togenze ku planet ndala. Kati kiki amaanyi ag'ekizikiza so far gekyayagala? Kubanga zimanyi ensi enkadde egenda kusaanyizibwawo. Kati bo kye bayagala kubeera nga kiri ekyuma ekitudde mu mwezi kibayamba okubeera nga bano abafudde engeri we batalina information eno, automatically we bafa bwe bati, jjukira akatambala kakuggwa ku maaso. Kati we kakuggwa ku maaso, ekitangaala kyosookerawo okulaba ekiyakaayaka kyekiri, era abasinga bonna bali trapped mu kyo. Kati awo bo kye baakoze, badirectinga ekitangaala ekyo ne kikuba ne kigenda mu planet endala gye bacontrolling ey'ekizikiza, kitegera. So kyandibadde kirungi kimanye kino ekintu, kubanga ffenna Lwe lugendo lwe tuyitamu nga tudda ewaka. So tuleme kubeera trapped ever mu kizikiza. At least w'obeera ng'ogenze eri nga towezezza percentage, bakama baffe oba bajjajjaffe baba basobola okukulondera planet at least ennungiko, etaliimu manipulators nga vampire wezimanipulatinga ne zitambuza abantu mu nkula etali nakyo, kubanga babeera bakuteekamu obutwa, babeera bakuteekamu nano technology, n'obeera nga teweesalirawo. Kitegera? Oba ne bakozesa nekyetuyita black magic, n'obeera nga kye bayita okubeera nga bakulunga. Then n'okubeera nga bakuprogramminga nga bakozesa broadcast, kye bayita obulogo obwa TV. Kitegera? So obubaka buno bwandibadde bulungi okubeera nga obusharinga bannaffe ne basobola okubeera nga bategeera nti wobeera otuuse at least. Naye ng'ekisinga ekikulu mu byonna, obeera weetagisa mu byonna at least orespectinge bakamaabo, barespectinga n'okola oba n'oteekerera, then bo bennyini bakuyamba ne bakugamba nti aa, eyo si gy'olina okugenda. Newankubadde olina freedom, naye bakutaasaako, kubanga jjukira obeera obawadde ekitiibwa ng'okyali mulamu. Naye bano aba bayita swaitaani, aba bayita sitaani, bakuleka gwe n'olondera ne weeronderawo. So mu ngeri eno, engeri w'oba olina information eno, maybe era w'obeera ng'olonze ewatuufu, era tebasobola kukugaana kubanga oli Katonda eyeetengeredde. So basically byebyo. Ekirala ku kye mbadde njagala okubatangazaako, lino ssomero. So tuleme nnyo ku expectinga nti omuntu waakola essomero ate n'amera nga mwamanipulatingibwa, ate alina okubabbira ebigezo buli kimu. So tuleme kusuubira bingi nnyo. Ate mumanye nti no timelines zikyuka. Ffe tusobola obbawa, tusobola oba abantu ab'enjawulo basobola obbawa theory engeri ensi weegenda okuyabuluzaamu, naye ekituufu tewaliiwo amanyi, kubanga timelines zikyuka. So leka tubeere nga omulimu guno tugukwasizza era tugulekedde bajjajjaffe, kubanga mu, okuva mu, okuva ne vampire z'abagamba nti tewaliiwo amanyi kadde. So kitwale, kitereke mu mutima nti tewaliiwo amanyi kadde, tewaliiwo amanyi specific. Ne time gye nabayogerako, gye nayogerako ey'omwezi guno eya 27, it's just a start of a process. Simanyi nange kigenda kubaawo, so siyagala munquotinge bubi. Nagamba just kubanga nature ey'emyezi oba omwezi gwe oba obutonzi bwe butandika process. So engeri nti olwo olunaku omwezi bwe gugenda okubeera nga guli mulamba, then process eyo ey'enjawukana yegenda wegenda okutandika ey'emyoyo n'ensi mama natimba. Naye simanyi bbanga kimu egenda kukola ki kubeeramu. So togendera ku nsomesa oba ku mpuliriza y'abantu ey'okubeera nga osuubiriza kiki ekigenda okubeerawo. Nedda, ebintu ebimu tubirekere bajjajjaffe, ebintu ebimu tubirekere bazadde baffe abatukuvu. Ekisinga ekikulu mu byonna ky'olina okufaako, fa ku kyombo kyo. Ekyombo kyo ddala kinaakola ki? Kinaakuyimusa? Kyekikulu. Ekirala, fa ku kubeera nga ovaamu ekitangala ekiyamba abalala. Wano mu kubeera nga otereeza ekyombo kyo, mu kutereeza ekyombo kyo kivaamu amasannyalaze agagabana eri ensi. Mu kugabana eri ensi gayamba abalala okubeera nga bakoleera. Oba okitegeera the trick? Si kugamba nti genda mu kyalo preachinga, simanyi genda ofuuke nabbi, genda ofuuke omubuulizi, ogambe bannange mbaleetedde ekitangaala, mugenda kusa. Ekitangala si obwakabaka bw'ekitangala si bwe bukola. Ekitangaala kyo ekikuvaamu kyekirwanya, kyekirwana olutalo lwo. Kitegera. Era ebizibu olunaku olwaleero bye tuyitamu nga Bannayuganda aba ng'ensi yonna, yeffe tubyesibyeko kubanga tulemeddwa okuzuula amazima agatulimu, of which abaazuula be batono, ate nga obutonzi butambulira ku bungi bw'obuntu. Ensonga lwaki osanga nti ne Jehova oba amaanyi ag'ekizikiza nago gayina seat ku council eziba zifuga planets ezimu, kubanga jjukira babeera bawambawo. Kitegera. So mu ngeri eno kyandibadde kirungi nnyo tubeere nga tuwawula enzizi zaffe, tuwawula ebyombo byaffe, tuyongera battery eri obwakatonda bwaffe. Mu ngeri eno kiba kikuyamba okubeera nga ovaamu amasannyalaze aganaayamba abalala. Tosuubiriza nnyo, beera mu bulamu obwaleero. Si kibi kukola planninga, naye we kibeera tekituuseewo tokikola ki, tekikujja ku mulamwa. Lwanyisa okutya, lwanyisa enge, lwanyisa embeera yonna ekussa vibration. Omwenge mubi nnyo nti nno gukusindiikiriza okubeera nga guyingiza emyoyo emibi. Omwenge oba alcohol kiva mu kigambo ekya alcohol, ekya alcohol nakibaweerezaako wano kya Luwarabu nti kitegeeza emyoyo egiriikirira ku nnyama. So mu ngeri eno mu kunywa omwenge kiggulawo poto eyo, kiggulawo poto, mu poto eyo then emyoyo egy'ekizikiza gikuyingira. Mu kuyingira omwoyo gwo kubanga mutukuvu gwe bayita obwakatonda bwo, gwo gudda wabbali kubanga oba osazeewo, then gino emyoyo ne gikudrivinga. We gikudrivinga n'okola ki, oluusi ebintu ebitaliiyo. Ensonga lwaki osanga ng'ofuse maybe mu bantu kyokka ng'oli muntu mukulu nga tolina nsonyi, ng'okoze ebintu ebitali bya buntu, nga newankubadde Omuganda agamba nti omutamiivu tabaaga ki mbwa. Fine, kituufu, naye oluusi osobola n'okwesanga nti osazeewo nga tosazeewo ku lulwo, naye osazeewo ku lwa ssegamwenge akuli ku mutwe. So kyandibadde kirungi bwe kibeera nga kyetaagisa, va ku mwenge ekiseera kino ekyamakyusa kye tulimu. Va ku nnyama, va ku nkoko, va ku magi, naddala abakazi n'abasajja nammwe, kubanga otuddemu ekirungo ekyo eky'obukazi. Waliko maama era waliko taata. Engeri ensi bw'ebeera bwe butonzi obw'experience gye tuzze tukola ki, tutambuliramu. Weewaawo. So awo bulowoozo bwe njagadde okubeera nga nsharinga naawe okuva eri abakulu. Weewaawo. Atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkuweereza omutima gwange. Akuume.